Ah, lero letwawamba. Lero letwawamba twategese ddala n'olunaku lukulu nnyo. N'olunaku twali tumaliriza emmundu nga ffenna tukooye. Nga tutambula nze ne Eri Tumwine, nga tugenda tetugenda nze ne Jenosale nga tukooye. Luno olunaku lwe twabanunula. Luno olunaku era luno olunaku tusitandinga tall ffe abaali mu lutalo. We stand tall. Era 26 Januari ebikujjuko bijja kubaayo. Bino byetaagisa mwasize mutya nno bannyabo ne bassebo, omukeeze wammwe wa buli lunaku, abazuukusa, abategeeza ebigenda obbaawo, akujjukiza nti zuukuka, omwaka gutambula, dduka mangu nnyo, tegeka abato balekere breakfast, tova buvi waka nga toleseewo ssente, abantu bali eki bye waleeta. Omukeezeewo all access akeera nga ku ssaawa emu akujjukize tizuukuka kabule muveeko mmwe saagala kundeekanira njogera lunaku twakumbadde mbanyiza lunaku twakola nnyo mmwe temwaliwo mwakava mu mbuto za maama bammwe mwakajja. They have just produced you recently. Naye gwe mbanyumiza ekyali mu lutalo temuyinza kikkiriza. Twabonaabona ne Jeno Nalweyiso naye n'omukwata bwe nti musike Museveni ngamba musike nensika nga gambye no Jeno Salansika nga tuyina engeri tulinda Kayihura tatuuka nga tukooye ng'emmundu zizitoye naye nga tukubye obusajja bw'obota. Our loud and clear King Kong worldwide and nobody else still. Yes, batusiba emikutu naye ne tusala nga tulina emirala mwe tuyitira ate abantu ne bajja bulungi ne basigala nga batulaba. Morning breeze nene erina okweyongerayo as a matter of fact nga bw'ofuna obunyeebwanyeebwawo nga w'ofuna eryenvu nga w'ofuna bogoya take some fruits nga weweetegeka tomiisinga bintu teeka mu kyaja teeka mu pass topapa be with your ID oba olina omuto sooka omutegeke abeere ready tokambuwalira mwana muto tomunyenyanyenya mulina engeri gye muzuukusaamu abaana zuukuka nedda bambi please kwata ekitonde ekitonga kintu kyaki kya bbeeyi ekyo kye bayita securing the future. 26 Januari bwe twawamba mbadde mbanyumiza nga tujja nga teri bannaye munafu nga Meja gundi waliwo Meja nga munafu era kyova olaba right now as we speak SFC social media sergeant talking mbalamusizaako mwenna abasirikale baffe ku headquarter aba SFC manyi mwazuukusedda you are deployed in different parts of the country and so are the other security forces. Tubaagala nnyo bannayuganda ffe aba security byonna bye mulaba tukola ebisinga sometimes bit overwhelming and tubikola in the interest of Ugandans, not Kenyans, not anybody. First Ugandans, their property borders and beyond. Chovola batwa wangu de. Na yakalu kalimu abakolima. Ayaye, uligosanga akolima, asanyuka akolima zukuka. Teweeyibala na mitwalo 2 ge wasuze nago tezimala. Teweeyibala ne million. Teweeyibala ntulukuba wasuze ntono. Please get up. Gezaako okulaba nga buli kumakya waliwo ekitandika. Tewejja ku muntu akusinga solongazi akusinga va mu bintu by'entondotondo mesimanyi yagula emmotoka kati ebyo byonna biveeko oba okyali muwejjere omuwejjere anyigaze we naye wano mu dead time omuntu akusinga ng'olina ky'omwagalako kimugjeeko onoonyigire unoosanga omuntu omwava ayina entonde ennyingi buli kye bamugambako ne yeesunguusula weesunguusulira kwani nze simaseesunguusula mwasuze mutya bannange nkutumiddeko nnyo Farida vuga bulungi mujjaamu muvuge bulungi lunokke zuukuka okuba ejjitaayo va mu kwebakaabaka n'ozuukuka late all the time okitegeera yes abe London America look man
ng'ogamba otya my brother tusiiga langi tutunda property tuselinga property tubuyinga property apartments pavers gate monitor tosula awantu ng'ozimbye ennyumba ennungi n'olemwa n'okweteekamu just ka monitor akalaba wabweru. People are not all good for you. Webale kusinza Katonda. God is good all the time, and all the time God is good. Abasiramu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Webaze nnyo Allah kuyambye n'ozuukuka. Toyina gw'okayana naye ku ky'okussa. Ennyindo yo kebeere nnene ng'eya Loozi Yasoona agenda okiikirya Lubaga, kebeere entono ng'eya Kaluhanga. Omukka temugukayanira. Am I loud and clear? King Kong Worldwide nga womeketa ku bunyeebwa. Tuute mukwaka Museveni anti luno lutwawamba. Uta. Museveni alina okumpa obwala DC. Nga mpuuta kuugi. Buli ddakiika 2. Just ansingako frequent ayogera ebigambo bibiri ne bamuweereza ekivuguto. Yongera small time. Nebaza Allah nzukusiza nenkeera nensobola oweereza abantu bange ku mukutu gwe bayita King Kong ng'erinnya lyange pyo omwaka guno baliyita SFC Chuli jajja Ichuli jajja Ichuli lapiriandira bongo tokyabijjukira wanywa vodika n'akuyingira mu mutwe wagaaye enkwacco n'ekuyingira njaga mba munywa bunyinjaga all the time. You can't wake up in the morning. Inze mmanyi okwebaka mu time, z'okuka mu time, kutendereza omutonzi mu time. Bajjukiza tuli ku Kenya Media Street, asinzidde wali e Dubai, era nga oba olina by'oyagala eddeeyira ng'olina onoonya bed space, era ng'oli by the way, waliwo omukyala eyampandiikidde awo e Dubai ng'abadde takola ate nga kati bamugobye mu nnyumba ng'anoonya miliyoni 2. Message nina nnyingi nnyo erinnya sindirabidde naye akalango nkakubidde. Anoonya miliyoni mmeka 2 oba ze diramu mmeka naye nga takyalina waasula ali awo Dubai. Muwala muto mulungi abavuga special mugira bumuteekako mu mmotoka omwawumulemuko n'okufuna ekyokulya as we try to find a solution. That aside, ngenda gena ku topiki zange brief and precise ngende nsiige langi. Yes, nga wenzitadde wezisookera ddala. Nawulidde nti kooti yagambye abasirikale muve wa Bobi Wine. Obanga bafunya bioscopus mu presenting mu kooti. I want to stand out and say the UPDF, the police security apparatus, in all due respect, wadde mbaagala nnyo, I want you to respect laws eziva mu kooti. I am a law-abiding citizen. Bwebange kooti ebawadde ekiragiro nti muve mumaka g'omuntu ABCD, Mr. OCO, mumuviire unless nga nammwe muyinayo response. I wouldn't rule out weba police ddala erina security threat obange protecting from enemies, naye you should inform the person. Mugende mbifune mbuwandiiko oba mwagala mbikola mbuyayi naye mubifunire empapula order mu manipulating nga bwe mwagala, but represent Uganda and something ekiraga nti mulina obeera mu makaawo. Muve mu maka ga Bobi Wine as quick as possible. Ekyo kyo saagala kubalimba. Much as ndi SFC, I'm a law abiding citizen and I respect court laws. Bweba court yagambye muva awantu awo unless nga muyina ensonga gye muwadde court, then ne mugipresenting abana Uganda, then they will realize nti muli awantu awo ku mazima. Sagala bantu balowooze nti we are under panicked. We have a very combative, assertive, aggressive security apparatus. Our boys are tremendously good. Tewali muntu ayinza tulemaawo. Oyo gwe mukuuma kanyenyenkule. Tukoze munnange tuwanguludde abantu bangi. Kati ne mulekodi tuli wala. Museveni tokyayinza munyumiza ba Gaddafi, toyinza tunyumiza ba simanyi Nyerere, simanyi Kenyatta, simanyi Moi. Abo bonna bakumobutu bulekodi wawe tubugjewo. 40 years in business and we are tapping it. Tetubuulira yafuga abiri mweno twamumenya.
notubuulira totubuulira yenna ali below 40 years of governance tomutubuulira mu politics mulimu okumenya rekodi awo kamuzeeyi musabba gw'omanye engeri gy'ogenda tumanuva naye as long as you maintain power for 40 years oba ofuuse bali bakabaka betusomako ba Kim Jong abakwata ensi emyaka gye gyonna yiye Korea ba Fidel Castro yiye Fidel Castro yatuukako time nga Cuba yesinga boxing amateur boxing mu nsi naye ng'oli muna Cuba n'ogenda osambira mu nsi endala nge Cuba todda kagube mupiira naye nga Cuba yesinga ba amateur boxers youth. Fidel Castro yagamba abantu be Cuba teri ku celebrating Christmas, they only celebrated his birthday. I like such men, strong, able-bodied people. Fuweti Shaka Zulu, bano ba Masa Musa, obawulira abafuzi ba Afrika Masa Musa n'erinnyo oliwulira. Okiwulira Pharaoh of Egypt, Masa Musa. Okiwulira basajja nga Shaka Zulu omuwulira nti territory ye. We should make ebintu bya Uganda nga byaffe mu African setting nako ebintu bya buzunguzungu nti era kati batubule tebakyalina kye batugamba nabo tebasobola democracy. Anyway, mbadde nkyali ku rule of law. Please soldiers, respect the court. Respect the court. The UPDF, I know, disciplined as it is, and the police and other security forces. Afande Damulida, you a very respectable man. Eromanyi laws. Wabanga waliwo engeri gye mugenda okuteeka amagye makaga Bobi Wine. You must present a very good well-written document mugiwe court abantu babe satisfied. Guno omuze guteekanga abantu under gundi arrest betu compete nabo guyino koma mutuna muleka ntukulaga nti tukuwangudde. So twawangudde teryanza tutisa tol. Twakuwangudde anybody. However, abayaye balina plan y'okwokya petrol stations ne transformers era najjamba gamba they had this plan ng'ebintu babitereka wa chairman Nyanzi. I get information, I know they had a plan nti abaana bokye city. On that awombera ne security. On that mbera ne security kubanze yada providing information ngamba wano ne bakoligi bange shibaka tufenna tumanya information yenu nti waliwo plan y'okwokya petrol station, waliwo plan y'okwokya zineza amafuta ense baluke tugende mu anake tutandike emisinde gye mulabamu abakongo all the time. Please awombera nsayidinga ne security. Get my points clear. I want the security to present to the country the reason why basurroundinzeewo, because wabanga ddala ensonga eri ku security, I side with the security apparatus always, but up to now temuyina concrete evidence egamba lwaki umanye timuna kimunyonyola abantu. That's good. Keeping a virtue mu kibi nyomba kibi mulete ensonga lwaki mulemedde mbitooke, lwaki temwagala babi agenda ajjeyo mmere. Why are you mistreating the woman? This is a respectable woman. Abantu go batunulide role model bawe yesimbyewo mumuleke agende. Bawe waba yetago genda mu kotleti mugo. Waba ina byamenya nga ddala bimenye mumusindike ekitali. Yes, our prisons are very well. Mumusindike ekitali nte mumuteeka makabu. That is not good at all. Ekyo njagalo bajjukiza. Uganda is a country ejo sigalawo ejo beerawo era nja okujjukiza tokola ebintu mu uniform ng'okozesa busungu o painting eti Museveni ya kutumie. No, njagala you try as much as possible to stay in the jurisdictions of the office of police, of the army, of intelligence. Muokolera neto pursuing something with your brain obango chikunyiza au tujja kukwata tu bem court. Yes, speaking as SFC straight from social media, echobo ino chikola chi ochiwulira tugenze ku Donizera. Donizera, you can't rent fame for a long time. You are going to get worn out. Ogenda warning out. You need abantu balina otegera ebintu byokubeera mu kamera bino. Oyina okuba you are relying concretely
kugwe abantu ne bakufunamu kintu nga balina byakufunamu naye ebyo ebintu by'okutaayiza weeyambule weekoloti wotaayiza ono leero okisinga omwana omuto nti osigale how many will you do enookola bimeka ogenda owoninga out you need to create an idea kwotambulira jjukira wali eri ng'ovuganya zali ledi simanyi power simanyi galo power zali n'asettinga standard nakuvugira ku speed 3 per hour no dropping kati nonoonye ekiralo you needed to create something because people love you naye olina okujjawo ebintu ebiteeka perception mu bannayuganda abazadde nti oli monster ogenda otawaanya abaana abato. Mirundi Junior is a very educated younger boy who needs to enjoy his life but mu society mwe tuva Donizera tokola ki don't tomenya bridges munga tonna kola ki tonna zikurosinga. You are creating a very bad image in the society ate n'eri abaana bo. You see overconfidence kirungi naye kibi tebakuwaana okudduka n'oyitawo okola ki w'olina ossula ebintu ebimu muzembi bannyonnyola ne mbagamba abantu abazannya firimu z'obusegu tebasukka myaka aga by research bamala ne bakomitinga suicide by reflecting on what byazaakola ate n'alaba n'emyaka gy'alina. So Donizera olina abaana sirowooza nti oyagala paintinga picture kati muwala waali 16 oyo oba 15 bw'anaavaayo ne bamukwatira mu kikolo jjukira omwana omuto kyakula alaba akitwala nti nno kiriki. Okay, this is why mu Europe today to spread ebisiyaga tebakyakaka nti oba ofuuke musiyaga nedda baadoptinga abantu ne bakwadoptinga ng'oli 6 ne bakuteeka mu gay family okula omanyi kintu kyakabi and you end up in that direction. Oyina omwana ovaayo n'okola ebintu ebyakabi as a role model to the mother ndabanga wandibadde oyiya pulaani naye nze mmanyi ekintu kimu kasitoobera ku feemu y'obubadi buli lunaku oba weetaaga kapya bubadi eyo temuli kisiyamu. Yes, ate mirundi amma wafunyemu wagenze vayo kati articulation manyi wa disappointing ze bafani bo but you are young or you know keeping anga you experiencing things. Ate n'ekirala kino kyenna kugamba Mirundi Junior yange oli wano ne kugamba democracy any roots from home mu muntu wala politics nti democracy wali wano ng'oyogera Karl Marx democracy yoyo kinali nkugamba nti ojja kubeera ne sister wo ngali just 6-17 naye nga rights za democracy zimukkiriza okuba ne boyfriend amuleete ewaka nga mama wo waali tata wo waali badde mu kisenge democracy gwe musaba. This is why mbeera mbannyonnyola nti this is something kyetwaluma ne tetusakigaaya. You bite but you can't chew kuba n'abaakituwa tebakyakitegeera. Trump amanyi democracy. Trump yabadde amenye Capitol Hill kugambye Joe Biden afugira ku bukeke abasirikale 25,000 America okujjayo amagye gaayo land forces bagateeke ku ground before citizens of America chapeninze kati they don't do it nti America yayisasi ebitongole amagye gaayo ne gajja wansi ku Capitol Hill tebatera kiraba galina kubeera eri nga ga protecting borders za America and beyond gali ku Capitol Hill abo tebakyaza tubulya ku democracy tebakyayinza ne democracy ono decays because democracy is the ability to be free to speak on whatever you want. Kati mumuddawo ku democracy onoosobola okukkiriza sister wo aleeta ogusajja doesn't matter the age kakati nga olaba mwami Mirundi he may pretend net kati democracy nti Mirundi Junior can go with Donizera and you stay quiet humble or you lay low either you happy with them or you lay low. Oyo yenna democracy effect eno njagala Mirundi ekutegeeza sometimes musaba ebintu naye nga musomye bisome that's all democracy gwabadde kera wandi badde ogera ku TV no we are in democracy tukuza democracy tumanyi twasoma Karl Marx ng'osoma Karl Marx nga weeyogezwa elitism ng'osoma Karl Marx isima tulina okukkiriza nti democracy ya process eyo ye process yennyini gy'olimu ya democracy that's democracy naye as a culture the mannered people tuyina okuteeka abantu in checks and balance. Donizera obubadi bususse bujja kusukkako otomere because kati you are losing yourself out kubanga weetaaga a stand
Fetuli boogezi zeyisima, do I need to make a stand for people to see me? No. Stand njogera kujawo ng'obulago bulwadde. Yes. Kati ofuna ekintu ky'otambulirako dda ku charity. Ekitegeera. Yes, pozinga n'abaana nga zali akola ki? Pozinga bupozinzi kwambala bulungi, buno bushira gashumba kwambala bulungi, kwogera bulungi, balake, bafalida nakaziwe kwogera bulungi, kwogera bintu biri bizamba bantu manyi. They don't need to start anything like that. Kati valida nakaziwe nti nabadde naye nga nomusemberera yeyongere na protecting a brand ye isimo why simo manyo kwogera ebitakwa. That is the kind of person the society needs. Naye kati gwo bubadi bukuweddeko butya. Tokyasobola bikini kuba wala abaliwo emibiri egiriwo guyise. Tokyasobola byakunama wetrading nga akunama ebyabantu babikoye. Emibiri egiri fresh gizze. Olowooza senga Matake yeyambula okunaaba oba Fabiola nawe ne weyambula abantu balaba. So some things you need to reinvent yourself. Yobola black mugezi nyo body black mugezi. Yeri inventing buli sawa mu something in her line ekimu keeping going. Get something going serious. Abazadde bajja kulaba bubi. That was something bad as in culture ya Uganda. Naye pa democracy anga mirundi we yali asomesa nti tulina oyiga democracy processes. Nayo democracy process because you have a right to exhibit what you feel. Yes, kisumuzo kyekivuga lole. Tewamusimbudde we yabadde alivudonizera. Wamuyugumize entebe za ddembe zezimanyi kye zaasigaddeko. Kutumiddeko nnyo mukulu Kasuko life. Twezimbe ne Kasuko. Omwana oyo ne Falida nakazi we nkutumiddeko nnyo nentumira ku manager Roger ne mukakwano kanka Spice Diana nga twetegekera ofuna award fe abachi aba spices. Yeah. Lusipo, chairman Lusipo, Alan Chiwa, and the entire team no sleep kabako not forgetting Mwasuze Mutamikwano, Waikibendo, Sizoti au Kupaka Records, no mimbi wango wakari Dre, Kali, pass. Are you still sleeping, King Michael? Tuli mutola, o baraga silver, alikuchi, raga silver, alikuchi, nenga tewera bila tuli ku Kenya Media Straight, aganaga kajambo, mbuzeko nnyo mukwano gwange Gravity omutujjuso is big eye star boss. Webale kusiramuka Jostere. Assalamu alaikum musuza. They're only very kind wanange. Dr. yankubye joka sinza muvuganya Dr. Wamuza. Umanyi tuli mu competition ize ne bawalema. Yes, we are in competition. Dulinda muwangula mukirevu ne katikale so suti simanye nkofira y'ekicowboy. Omwano yo simanye oba akyasobola ebyobusawo. Naye nga wanyumye. Amza, you have set president. Ogezezako, you are a very flamboyant, tall, nice looking doctor, young at that. Waba the fabulous. Masate gedeze naikeze wayambadde ne gawuniza gulini. Nze nabadde nnyo ku Dr. Amuza saabadde kulema. Yes, naye nga bambi agezezzaako nnyo to state standard. Omanyi bw'obeera celebrity, you should set a standard. Eteeka abantu goosebumps mu lubuto ne woba nga toliiwo. This is what Rema does. N'ayingira mu mitima gy'abantu. Mano ne basitulagolinga, ne bakunama bawininwaji ne batulaga. No, do things. Ebigenda oleeta omuntu kubanga Rema aba ateekdeyo obutesi bumyanso bwamuze. Abakazi bonna gokimanyi nti Amuza takyetaaga kukwana. Rema marketing ampola Amuza. Nagenze nempita kuona omuwala wa TV nga mulaba ayagalira ddala Amuza ono Judia wabukedde. Banankamusa abakazi bonna bataddemu eyo mudu. Kibba bakazi waali manya kibba basajja. Saagala tukaabe maaso eyo marketing ennyo dokita. Dokita yanyiziza lwaki Amuza onyirira bwotyo. What have I done? Tukyolowooza sirina ngo ya Amuza. Kangende njijengwe mu closet. I must compete Amuza. Why is Amuza shining? Nehimiriza. Dokita esimula nkonga agitaddeko akantu k'abasawo wano naye mugambe poses ebifaananyi. Eri amusinga Dr. Amuza tukutumiddeko nnyo mukwano webale kunyirira era n'abantu mulina okutwala abantu wewa tune kapa endala.
Findi tunotandika okulaba nono simanyi break dancer go wafumbirwa nga mutuzaamu amaanyi we are your fans. Yes, Vinka yazadde mukama kati oyo bafani ba bagenda bagamba ati nti oze n'omwana mukulu. How? I'm your fan. I need to know the whole process. Even the day you get engaging in the night, I need to know because I'm your fan. Neno ozala mukama kati ogenda leta mwana mukulu gwogendo tulaga donizera gwe gwembadde nkyaliko. You are my friend, and junior my friend. Abantu badda bangamba isime talk about this. Njagala kugamba donizera you can venture in youthful products, no waliwo abantu banja bagoberera do youthful things, do useful things. Ebyo byokukisinga abaana b'abantu nga bamama babe bakyanoonya sente balaba TV ne baganda baabwe no weve ne wekazaakaza. It's not a good at all. Yes, it's not good chi at all. Tugendedewo kuba musician, yeah, abayimbi nawulidde nti abayimbi bonna simanya ba affiliating n'enaale mu baba boycotting ba promoter bajjawo show zaabwe in anticipation that the fans won't come. Kati but this is a very contradicting thing. Nzenga Isma ndowooza musicians henceforth bamanye nti bayimbira abantu from all walks of divide era kyandibadde responsible bokola ng'ennyimba eziki ezimitigating all sides given the circumstance we live in. Bambi nabo baba baavu tebasobola ku maintaining eyo course cause for someone to stay neutral oyina okuba oyina pillars ezikufuula neutral beesanga mu mbeera ng'abantu ne bawagira which their fans cannot understand. Bannayuganda kambagambe yawula World Cup ku mupiira gw'ekika, yawula nnyo competition eri general nti Olympics, yawula nnyo nti kano politics wa general elections. Togatta mu bintu birala abantu bali so emotional oyinaagaana okumposiiga ennyumba ye muyisima weenale please. Enale mutensomesangako kusiiga biri lyawedde. Stop victimizing people. Tiro oyo muyimbi sigenda mulaba. Then you have been a hypocrite. Nze nti music nga nyiza nze njagala music wa gundi ono Zex birangirangi wa Firebase binkwatako nze music wa Zex ankwatako nekikyawagira. Please temu victimizing abayimbi ate namwe ba promoter. Stop being cheeky nti era sigenda muyita abayimbi temuteeka mu stigma bayimbi baffe tewali muyimbi gwe batagenda kulaba. It is all about good music. Kino genosale kyasiba atugamba abayimbi mugende mukole good music. Our problem is to chase Nigerians out of our industry as we did to Congolese. Just waliwo entirely bayimbi basatu netujjawo abakongo netulemeddwa n'okujjawo buzija Diamond wano mufokasinga ku bintu ebitaliimu nti era simanyi bayimbira enaale bayimbira kigwe. Nakolako talent yange nga nenkugamba binaayimbya ne bisiiyimbire bampisa okunsasula ng'oŋŋambu simanyi kati ng'omuyimbi yenna bakuyita kusoyalinga kwa president nga simanyi mpagira people power. That's bogusness. Muyina okufuna value abayimbi ba Uganda naye nga nzikiriza in a very high ile contested situation mwabayimbi mwina sigala nuto wolaba ng'ekintu kiri highly contested cause muli ba role model mwina buli ba celebrity kati gwonyiza omuntu omunyiza nnyo kuba ye akulaba bulala. Nze I find people nga tanjagala naye ng'obusungu bwanninako nga njagala muganda wange. Do you know me? Kugamba that's how someone wabeera nga alina anxiety kulaba ku TV yisima eno yisima eri ng'abantu bagenda babitambuza yisima nti agula program za TV nzijjewo sente temundaba mweno kate ni buli lunaku eno ya memo choose ate fune sente ezigula TV. I can't. It's because how are you putting up yourself? We organizing every day. Nze nkubira ku bakyali banga aboogedde ebbanga nga Eddie Mezaya ntereza mukoano. Eddie Mezaya bagambye ko nti alina olunaku lwayinza okukeera n'aspare liiga nga nina kyenkozi. No, he doesn't care. Eddie Mezaya ajja kunjokya bulungi naate tekijjaawo fact nti nsobola okugamba Eddie Mezaya wano nakoze ntya. Nze bwe mba neebuuza balwasi temwebuuza please. Ni era tugenda pangisa bayimbi mutya kati ng'omuyimbi abane hit song oluyimba olulungi ogenda ddugana
ogenda dugana consuming y'oluyimba eva buvi kuki ku luyimba lulungi njagala bapromota muleme teeka stigma mu bayimbi baffe tera simanyi temugenda bapromotinga bakuba ani agambye eriyo bannayuganda abakugambye nti bagenda kukuba abayimbi mwagala kibateekamu preempting muthreateninga abantu. However, I agree with tutuka masa contesting nga we kuze kugenda abayimbi mugezenga ko to stay neutral because you have fans all over the divide. Nze isima ndi muyimbi obebi okwogera biri gwawo nja kwogera mpaka ba muchi muntana. This is why in the set as I can say ndiye gendo obereri. Yes, but when you need sympathy from everybody, you should stay neutral. Nga TV we muziraba zisigala neutral cause zetaga interest za buli omu. Zetaga interest za buli ki buli omu. Coward DJ Khaled sitegira bana Uganda. Whereas DJ Khaled gives credibility to our Mama Awards, nete tuina mukabira sente zaffe ba DJ Khaled otidde just because bakutweetinze. Give us back our money and we give somebody else. We shall find there are many DJs. Wadenga na uli such a huge brand. Na ye, chigenda kugata nyo ku DJ Khaled okujja Africa than us receiving, because the news will be DJ Khaled in Africa, Kampala. That's how you pretend Americans. You generalize things. They will say DJ Khaled travels to Africa. That's how they will write. To Africa. Then you will come here. Togenda na kujja na ulidde ogenda bikolera mu nyumba yo biri vacho. Awo bannange mbawa amagezi abamama. Tufune abayimbi tufune balolo modo nsobodda nesunga mama manyi ninova mu mama nga ndi mukwano gwa Diamond nga ndi mukwano gwa Davido ndi mukwano gwa Burna Boy ndi mukwano gwa buli star nga manyi bagenda kujja bagenda sigala ku TV tubalabire ku internet awo tukolewa na award nga zaffe tuzeewe zonna award Africa tutijja nyo kati DJ Khaled omusajja we butedde ne go and now and no guti. How can he just tweet? How can they pay me and somebody tweets me? I'm scared. And Ugandans, you are very funny. Mwekola ko nyo this service. So lida badi ku DJ Khaled. Oli manya die bigena masambu simanyi boycott waliwene mbwa ya kino kiro ya kige kya Amsterdam. Temuuliriza bayo Bob Amsterdam mote musoma Bob Amsterdam azaya galo failing ensinga bimulema. Yali eri Uruguay namala nagenda mu Red Movement Thailand nebimulemerera nabitwale Zimbabwe nebimulemerera uya abadali Tanzania. Abo Bob Amsterdam batawanya butawanyansi balimba bayanga puppet leaders namudoze santa ina kyagenda okukola ekyamanyi Bob Amsterdam kyasobola kuwandikira Facebook batujjeko. Don't tweet about our country Bob Amsterdam, go tweet about your country. You are very miserable. Tweet about where you come from. Don't be concerned about so much fascinated about Uganda. This guy is a thief. Abadde Tanzania nga pasuwinga aba Tanzania ne bimulema nadduka ndoza mbadde mulaba yali yabula ku chaliwo oli owe magere kati yakomyewo ne bu tweet. Please dear Amsterdam, dear fucking Amsterdam Robert Amsterdam lawyer, go to your country, find problems of your country. This thing of you are my friends in Nigeria, you white pig. Go to your friends, my brothers in Nigeria. Who is your brother? You have lacked what to do, writing about our country. But don't allow those mama words, they legitimizing himself. Who are you, Bob Amsterdam? Fucking white pig. Yes. I will tell you that because you are. This is our country. The weighing is Ambino. Uganda weighing is Emuchi. This is Uganda. Bob Robert Amsterdam, fake lawyer. You will not. You can't. You will tweet. Then you will read. We shall stay strong. And your tweets will go by. Every day, 1,000 tweets go by. For Uganda, we are not intimidated by tweets. White pig, Robert Amsterdam. This message is for you. Yes, you are nosing too much, white pig man. Gendo nosing in your country. You can tweet for as long as you want, Robert fucking Amsterdam. We are not moved. Yes,
we take decisions that are painful. Siwe usose. This is why today wetwawamba mu Uganda mubere humble, mubere happy. Abali sad kibanugune ne lunaku wetwawamba 26 January. Kaguta Yoweri Museveni, son of Kaguta. Awe tuli. Yes. Fanya fujo otajiju. Yeah. Echo chetukugamba choka kulunu mu Uganda fanya fujo otajiju. Kati bonna bagala okole fujo yo message ebakwateko. Eyo security message fanya fujo otajiju. Kati watu yagala fujo stay put. Neto dao tutisatisane ati bana Uganda muri bafala obanze kutambulako. There is nothing a white person can tell me about my country. You can't. You are white from Finland, you are white from Norway, you are white from America, you are white from England, and you come and tell. I wish one day they give me an interview with the white person, a journalist. I will tell you what is it. You will live when your heart is souring. Me. You tell me about white people. Fucking Amsterdam Robert. Bambi Yasanga. This is the reason I gave Bobby Wine. Abazungu bayuza. They look in your eyes ngo olima oina maloga million nya. Fetwabiranga mu Sweden omuzungu agamba ekintu ninga kya kisiru omuswidi agamba. Oh, Isma nga wakamale naku nya mu Sweden no yiga ebigambo biswidi agamba oh, that's good Swedish. You speak well. Nebo omala webanga nojjukira ebigambo bye wamugamba. What again? They monk. Bamonkinga abazungu bamonkinga nagamba omanyoli oh you speak a good Swedish ninga nawe nyine mutufu omanyi toyina kyomanyi ku Swedish kati isn't that bonking kati baagala nnyo ba puppet bwokola lifestyle ya Bobby Wine noji checkinga yali tayogera nkona abazungu 20 minutes before in his 20-30 years plus kati oyo omuntu kizibu nnyo obutabelieving amuzungu first abeera ne color blindness amanyi omuzungu ye Almighty mumulabya abaddaga basimanyi America international body baliwa Trump yakumanya bakongula whenever you go into something you don't understand ogendo omaliriza weeswaziza weka ojjo okola blunt statement si kati abantu bakubuuza bye twakukwasa biriwa gwe wennyini toyinawo kakodyo kati fe tuli mu kupleadingira abasirikale bakuviire fe bootayagala fe betukupleadingira nti pani muve wa Bobby Wine ninga totwagala owe watuteekako ekko ery'okumutima naffe ne tukukyawa nnyo oluusi n'ebikutukako ne tubisanyukira oli wa mutima mubi n'otwala abaana b'abanno ne babakuba gwa babona obaddusa Amerika eyo gye bali emmotoka temutomererayo ne bamuwa Solomon bamutomedde ekansa people die naye n'otandika okulimbalimba banno bonne bateeka abaana baabwe mu kwegugunga ababone badduka nze nga nnyimirira naawe sometimes ebintu ebikutukako bikusaana otegeere pain gy'otaddemu famire z'abanno yes teweetekanga ku kintu tosobola bwa pulezidenti tobeerangako prefect toyina kintu kya pulezidenti ky'omanyi weekanisekanise ndeeta Uganda empya eriwa where is it bwekazaakaza mwemanyi where is plan byandira badoba style okulimbalimba bannammwe house eriwa bakutte ng'akagege bakutadde mu nnyumba beeraawo. This is what I told you. Kati bayuthi bali awo era bannange mumute it is not good. I don't support it. Nebyo bino bayita okwerijja ku munyango okuwalamba ejirikiti omuntu akugambye omuti gw'olinnya mukalu vaayo ke nga bukyali nabbubi yazimba ku muti omuwanvu n'apapa enkuba yaseeredde ali ku ttaka you can't move kati amaanyi go galiwa g'obadde otuwaanira galiwa mbusimanya yavu allies in America black America baliwa where is Buju Banton to help you kututimba limba era simanyi nabagamba kastovaayo ne weetuuma ekintu ebiseera ebisinga tokifuna. Nze nakyali wange wano alina kampani y'amaanyi bamuyita Lubowa Muhammad CEO
CEO aina company ya solar wano wamaanyi nnyo kyali wange lubo. I'm going to talk about it in respect. Twaliga tusoma campus nga lubo wayagala nnyo emmotoka gye bayita Primo era ne tumukazaako Primo nga Primo yakabi. Lubo yayagala Primo mpaka bwe yavaako nga tagiguze nga ayina linnya ne kati avuga Benz ziri ezamalayo. So why am I saying bwokera ne weetuume nti simanyi muntwaleka ngenda kutwala mu first house simanyi White House. Fabava mu nsiko we look at you and monk. Kuba nekyo yogerako tulaba nga tukimanyi. Tutegira na bintu byemumala googerako. Mbisimanyi tugenda ntebe mu ntebe. Golaba Museveni kutambula mu motoka nolowooza ati just Museveni. Our presence is a lot. For SFC, we know. Gutulina kyomanyi tu standing in the night ne mubeera mabala nga musanyuka munyiga bakazi nga ffe tuli tuti tukuumye border za Uganda, tukuumye ba refugees, tukuumye buli bantu bonna mu north, tutunuulira insurgency ne muva mu ndongo munywedde enjaga munywedde novensa njagala wa president 7 aveeko tewaakya baasi omumanyi Museveni aveeko omumanyi gwogamba aveeko. Sometimes we look at you and just keep quiet. Fengiri gitutwalamu jeno waffe ab'amagye twewuunya n'omuntu wadda ku TV n'otandika ovuma Jeno Museveni. Naye okuba we disciplined army tumanya munnange ebyo byammwe ate mukama waffe waba tabiganye ffe tubigaana naye nga mumanyi anga gye tuwulira mu magye tugendera mu ranks. Omuntu nodda ku Jeno waffe n'ovulunga n'ovuma Jeno Museveni. Do you know how many soldiers Jeno bakomandinga? Bana Uganda, you are very easy people. Museveni aboonoonye. Jeno waamini ng'omalaga muyisa mu mukamwa wookyo Jeno Maria Mungu nti demokrasi. Tuyina abajjeno abaana abali well trained experts. Buli kyoyagala they respect. Neno laba civilian nadda ku Jeno eya situalinga future ya country in 86 najiteeka wano naleta internet naleta WhatsApp naleta Google naleta oxygen ne badda mu kumumanyira kati we mwamunyiziza internet mwagirabyeko. Museveni brought internet. Yes, Zugubaga can take his Facebook twagigobyewo ko weeks. King Kong worldwide mwebale kuzuukuka mwebale kunindanga mpulira essanyu kubanga bannange omuntu saawemu bannayuganda nga wembamanyi n'abantu abalawulira nga talina maanyi naye mubeera attentive and that's very nice. Mukama Katonda abakwatireko ku buli kye mugenda okukola. Today is a public holiday. Tugenda bbeera eri mikolo twawamba mbanyumiza story yange nze ne Kayihura ne Jeno Katumba Wamala atoyo Katumba Wamala yammenya. Bannange tumulaba kati ofuna amenya Katumba Wamala yammenya baamukuba okugulu n'ensika Katumba eno Kayihura musika eno nsika Katumba eno Jeno tumwine tulina omumaliriza Jeno Museveni atugaa mwongere okakananga tuli Kampala mu Kampala tetwasuubiza abantu byotutasobola naye osuubiza bannayuganda ebintu byotasobola Jeno Mugisha muntu yakigaana. Tugenzeko mu KCCA awalondeddwa ba Lord Councillors nga bonna bavudde mu Nuupu. Kirungi naye ate kibi gye muli aba Nuupu buli ekikula mangu kifa mangu ako mulina okukajjukira mukuze mangu mugenda fa mangu mwaleese bakansala birerya kyokka bagenda tuula bakanselinge n'omuntu ali very highly educated Lukwago so ezinyanjula kati ebirerya bye mwaleese aba Nuupu abasiisi ba Chapati abasiisi ba Kabalagala mugenze mulonde abamu be mulonda bali kitalya mukomera kati sijja kwewuunya nga areas embeeramu ziri underdeveloped. But however it is good mujja realizinga nti buli leader afaanana abantu be bakola ki bakulembera gw'onooba walonze mulonzi wa Chapati mutunzi wa bubina bano simanya Rosias no nti walonze Hildaman expect Hildaman to sing for you simanyi play guitar nenga talina kyagenda kuteesa
woba walonze Kayemba mulindo afune sente ategeke ebivulu bya Lema okiwulira nenga tena kyagenda Teesa Geoffrey Lutaaya muli talina kyagenda Teesa. This bet with me by next year nga bamaze olonda bamemba ba parliament mu mwaka gwabwe ogusooka June TVs tukolereyo assessment njimanyi njagirayo mu answered mbalage njabalaga nga tewali muntu n'ogu kugwe mwalonda yateeseza nja kujjayo answered. I know that place. They have more people there ba commissioner bakwano tejja kubaayo maiden speech ya simanya abo bonna be mulonze tebajja kukola maiden speech kujja kasegirinya kabadde mu KCC ate nga bakawana ebya public health wadde nga nkajereganyo naye kasegirinya kamanyi ebintu kamanyi procedure kamanyi kabadde mu KCC segirinya this year needs an award for sure mu bantu bonna all over the scope. Ndoza segirinya deserves a reward. There is some instinct segirinya exhibits abantu abalafuna ze taina bannanga akasajja ko kaina enaja segirinya nkubye kasegirinya ne bannayi kalingo omusugu omu desert kayingire eno segirinya omulaba wafudde omuntu n'omulaba we baziika we bagenda okwabya olumbi segirinya basula mu motoka segirinya akutumiddeko nnyo MP elect weereza abantu beekawempe ekirungi segirinya you have cut your image oli musajja atuukiriza nze sinali sirabanga ku blog asonda boda dakiika segirinya weewadde obuvunaanyizibwa ate ng'oli committed ku bo for you I don't have any doubt naye bino binnyeko tewali naakimanyi simanyi nnyeko eno MP bano bannange batusaze ye wali bakansala Lukwago bagenda okukola nabo balukwaga agenda kukola atya Lukwago you should stop kwesimba ku bya meya naawe ebintu bya mulodi wali abantu babikoye genda weesimbe kuwa president tutegera amaanyi go ne Museveni kigwe singa kati mwamuliyati go wajjamu yes big up amuliyati I like you amuliyati naye kati Lukwago lekera Lukwago ne Muhammad Nsereko muve ku bifo ebyo at least mu switching omwadde ku bwempyo omwadde ku bwa meya naye temukyabisaana tebikyabanyumira you are above them tiwali ne excitement nti Lukwago afuuse meya ndaba nga kyekya bulijjo gendako ku kirala Lukwago kati aba bakansala be bakuleetedde asogola mubisi simanyi aina ka restaurant wa mama Nachi yakoma mwesi fombo era nze nja baweereza bebakuleetedde aga atano bulwani kyali wange weeve eno yabadde ya kisirani tebalonda logic twetegeke bupya buli yaluuzinze twetegeke bupya tujjemu ekintu kyaffe buto kubanga bano bamala galonda that's a nabagamba revolution mbi nnyo etegeeza ki revolution ye opposite of dictatorship zombi dictatorship era Bobi Wine akugamba eno revolution ekitegeeza is a dictator himself because a revolution and dictatorship kyeshimu however the message yekyuka nti dictatorship oppressor anyigiriza abaki ba oppressed but mu revolution ba oppressed banyigiriza ki oppressor nenga bonna baba dictator ebikolwa bya bibeera brutal cause ne mu revolution omuntu akutema omutwe mufuna bajjaji nga tasomanga ku bwajjaji mufuna bajjeno nga tabanga ko jjeno bwe mufuna abasirikale nga Maria Mungu so we should desist from there tribalism we malira ebintu bya tribalism byeyongedde Bulange Mengo ne babloga bayo balumbuye ne banuupu bongezaayo emboozi yaki ya tribalism abanuupu bali tribalistic nkugaye balida baabwe bonna Mathias Mpuuga omuwulira buli kintu Buganda talowooza ku bantu balala talowooza nti muwala wayinza okuzaala muki mukala mojja talowooza nti muwala wayinza spreading talowooza Buganda bannange mujja teeka Abaganda mu mbeera enzibu abantu batasolowooza Abaganda muli tribalistic buli kintu oyo tomulonda Munyarwanda oyo Isimaalimu Olunyarwanda simanyi bantu gye bapimira abantu nti ono Munyarwanda ono muki ne buli kintu seggo abo bonna batadde mu bantu ebintu bya tribalism
tribalism aleeta abantu nga kikejje ne bakironda mbu kubanga yagenda fighting what nze siri tribalistic era sijja bera mu bintu bya wekitiibwa Mayega simanyi Mpuuga Nambooze Bob Wine bano bonna nabira mu structuring ebintu bya tribalism mu Buganda sibiriimu erinnya yange nze Ichuli sirimu bya tribalism ze mbadde mu nsi ziri diverse nabikwano from Gambia Nigeria naga buli nsi nnemu emikwano siri ku bantu bali tribalistic era mbabuulya bannange weegendereza abantu b'omu central Abanyankole mwegendereze abantu b'omu central abo be balonze weegendereze ng'oli Munyankole toseke nnyo ne Bampuuga Nambooze Mathias Mpuuga Kasibante bayina structure gye bakoze nga ya tribalism ayinza okuwa obutwa Abanyankole mwegendereze ze mbalaba abantu buli kyoyita era oyo Munyankole ye muntu yekyusingako kuba Omunyankole ze ndi Munyarwanda pure tuludde wano kati abantu bavictimizinga abantu Abanyankole mulye mu restaurant zammwe muve mu z'Abaganda muve mu restaurant z'Abaganda Abanyankole mbabuulira ojja kunywa kanyo kawulire awo Nambooze bonna boogera obalaba nga wallahi ebintu bya tribe byabayingira olina omulaba nga era Abaganda tetufunye nga ofuniramu n'Abaganda kyo simanyi gufunamu nga ggwe weekoleko olina famire yo neyina agazi yawandu era Abaganda segonaali tribalistic aba basavinga emmenga abo Segona simanyi nali mukungu wa Kabaka simanyi Mpuuga balina ebintu bya tribalism Mpuuga buli kimu aliraddika janagana ebintu byetwetaga mu Buganda simply because bali tribalist bonna abayisemu ku nopu bayitiddemu ku tribalism mukama waabwe ya projecting ekintu tribal bonna bukasitobeera nga wabadde olinako wadde connection ku Museveni nga tebakulonda nti mubaboole nti Museveni Munyarwanda simanyi tebamuzaala wano muwulidde nga live z'ababloga baabwe Museveni Munyarwanda gundi Munyarwanda Ameria Munyarwanda gundi bayina engeri gye baprotectinze ne bamakinga the western Uganda nti eringa eyajja obuzove Rwanda. How many people does Rwanda have? Bwabanga buli muntu yava Rwanda kigamba abantu banupu bakusesa nti era buli ava mu western Uganda Munyarwanda giving Rwanda too much mileage in our country. Kati abantu mwenna bannaye mbabuulira mwegendereza abantu b'omu central bali redde ndowooza obbawo obutwanze mbalaba bali redde tebawangudde tebalina pulaani ya kuwangula kati obusungu bwonna babutadde ku Banyankole lwaki temunyiigira ku b'omu northern Uganda bo mubatya kuba mumanyi abalugwa tebazannya naye bannange abantu bayitiriza ebintu bya tribalism obwonna buyirudamaani buli ku tribalism simanyi Ameria Munyarwanda tumugjawo kye batunze omugjawo irudamaani kyatunze mawokota nti Ameria Munyarwanda yeetuma bwetumiri nyanze nkubuulya that's how he protracted his message teyayogedde ku police teyayogedde ku kikyagenda kukola n'abakooba bonna babadde ku kintu kimu bano Banyarwanda mubajjeewo ne baleeta ebireria nze siri ku bya tribe nina tribes nyingi in me. I'm not a tribalistic person. Njagala abantu bonna nze kasitonteka eyo simanyi sima oli Muganda era kyekyangano wagira nopu simanyi sima oli Muganda oli mwana wanda ya Nakalama ogana otyo wagira Omuganda oli musiru mpagira Buganda bya muntu kuba Muganda oba mpagira ideas. Should I just follow kubanga era kuluno kale isima Abaganda nuga oli musiru gonzala wanda ba gwoliyo nga tichibanga yo nga baza nene kinga oli Muganda cause they were tribalistic, they were menting ndi Abaganda tebalina kye bafunye kati omuntu abere nakapiripiri iti bwalaba omuntu w'omu Kampala ng'ogamba tolina kyofunye yagamba atya ogenzeke nakapiripiri iti n'olaba ogenzeke eyale ogenzeke kitugumu obaddeke moyo golowooza balina bino byonna balaba nga tuli greedy balaba mu nyumba makibi well gayinza basigago ne gali mu eriya yammwe kati golowooza abantu ababeera eyishongololo
abantu ababeerye Kasese mu mountain mu nguudo zino balabanga muli gulidi naye mu project nze ebintu bya tribals bannange ebintu ebyo byaviirako Lwando tema abantu ne church ebibaddemu nga balina ne slogan gye bakozesa era ne slogan ye Rwanda yaleeta ebintu ebyo okubeerawo bagambanga abantu cockroaches kakati ne wano babadde bakozesa emmwanyi emmyufu churches ne Buganda Kingdom bamayiga abo bonna ye nti era emmwanyi emmyufu kati atamanyi point naye nga basendinga eno message kati newe Rwanda wekyali bagambanga ku radio the cockroaches okakananga abantu beetemye Buganda bannange njagala obbalabula abantu ba Central Region mu abayise mbasegirinya ekitundu ebirala bya kanto bigenda ba isolate nga bibategedde ye gobe mufuna ekirungi nga ekyo kyamaanyi naye kitabanga tekigenze mu favor ya mwenedda oguguyina okukoma mbabuulidde nze message bagimpadde as SFC security officer mbabuulidde yes this is serious nkugambye Hiludamani message gye yatambuza Mawokota nti Ameria Munyarwanda ngayambibwako Bobi Wine ne bateka era abantu bamulonda mweyo kata senti yetuma bwetumirinnya kwe yajidde tayina kyagenze police gye yazegamba abantu ba Mawokota I bet tulabe emyaka 5 tulabe Hiludamani byagenda okukola Mawokota tubirabe yes I've told you ichuli jaja ichuli ne ekyo kyekiri e Uganda wano mu Central naye ekintu kibirwa nsonga tie muyinza olowooza mugenda kikozesa against abanyankole naye omuntu bw'omutiisatiisa ennyo yeetegeka kati ate be basigadde mu power bw'aba president yakirializinze ng'ate temuwangudde Abaganda omwakoze bubi mwandibadde ekyo mukikola muwangudde kati mwetaddeko black sport ate nga government eyingidde endala muyinza okwesanga mu big dilemma I'm telling you yes ba president sibalaba musinzira wane Mengo mukole kubanga nagenderera ne bwolaba enkuuka ey'omu Bulange bayina engeri gye baali bagikola from last year era by the time Bobi Wine oyimbanga enkuuka yonna abantu bambadde red ngamba nga waliwo engeri message gye basendinga bano ba Bishop simanyi Kibi oyo mvuuka eyayita red ya Kalambo ba Bishop babadde n'engeri gye basendinga message naddala abo Abaganda emmwanyi emmyufu era intelligence njagala obabuulira ekigambo emmwanyi mmyufu kibadde kikolodinga nga bwolaba kiri kye bayitanga cockroach e Rwanda kisiga message naye nga bakiisa mu mmwanyi emmyufu genda onoge emmwanyi emmyufu ba church members bwe badde bagamba Bulange Katikkiro wagage muno emmwanyi emmyufu naye nga abantu ba bulijjo ordinary bo tebategedde naye emmwanyi emmyufu was a message. Hey, kati message tiyayiseemu mwetadde mu sport government ogimanyi ng'eyise mulinde Museveni alayire teri president ayagala area eyagala kola kudita era mbabuulira ababibaddemu you will suffer consequences sinti nze azaagala naye weetadde mu kintu ate n'otawangula ate ne bakuzuula kiringa bw'okola kudita kasita okola kudita neetayitamu bishwa owedde babangida yataba Jeno 5 Mandela najja nti amwegayirira yamwegala tujja kwemitinga ba yasooka best friend we ene government kasita efuna threat mbabuulidde I've told you era nze mpitire temugaa nti ate isima njogedde uli ku Buganda no I have been getting voices abantu baŋŋamba era mbayita namunne baŋŋamba bennyini abaana baŋŋamba isima ku luno yabateekamu nti waliwo ekigendo bbaawo nga violence batema abanyankole bawambe empenko nimbadde mpitira mu baana nga baŋŋamba sima mwana mweyagale naye obudde bwebwo tugenda balagako kwegamba ya buildinga nti bayina kye basobola kumbe talina capacity talina maanyi
munafalinga kovu bamukutenga akanyenkule ne bakuba munda ali eyo atudde atufeza asaba ki support. And that's not fair. Tuli wano tukulwanira osindisa abantu batuvume batublackmailinge bajjako internet zaffe byonna in sacrifice of white people cause you were puppet. Tutegeera bazungu olowooza Bob Amsterdam alina kyagenda okukola oyo ge talina kyagenda kuyamba ge. I'm telling you that fucking Bob Amsterdam. Yes, mumuwereze no video Mugabe, there is an old man who said you are a fucking Bob Amsterdam. Oboli wa amaanyi Amsterdam, step here. Tukulaga engeri gye twawamba leero. Ojja kakasa nti we can't be moved by a white man chin-nosing pig man. Yeah, gwe nina right ekuyita buli kyenjagala. Tolina kyoyinza kuŋŋamba. I am here. Musobola n'okugamba ti ajje ndaba oli lawyer. Nkuyise white pig man or you a lawyer. Take me to ICC. Take me. Simanyi Bob Amsterdam. Fetubeere wano tutie white pig man. Interfering in our affairs in my lines mbosimanyi lawyer. Idiot. Bob Amsterdam. Come to our country, we shall teach you a lesson. Otajiju. Hey. Tetukyatiisibwa NRM twawangudde twetegeka genda mikolo kololo. Yes, namwe muli wangula muli banemikolo temutunyiigira. Simanyi taxi payers money. Which taxi? Mweno government sa President Museveni abantu milioni 45 bana Uganda milioni 9 basasula omusolo. We need ministers that will turn that around. Twetaaga abantu milioni 22 zibenga sasula omusolo tukendesa dependency ratio in that regard ensi yaffe eyongere emisolo. Muve ku bano ba presidential candidate bemuyina mbesimanyi ngenda kugobawo emisolo ate nnyongeza abasawo manya abasirikale abayo oyo kati muganda wa midule sidu yatugamba tutereke kanana tulye kakaaga tusevinge kasanvu. Ngutumiddeko nnyo shei awe midule sidu. Ngenda kujjawo emisolo. Ngenda stopping obolowinga. Ate nnyongeza omusaala gw'abasirikale. Kati abasoma bagweri ne bafense ko bandulu mwenda ndowooza yaffe ebirumba byamuvaamu. Yasoma yenna abagamba oh my god what is this. Kati byebyo saving kanana tereka kasanvu lya kakaaga. Okitegeera bye mulimu. Nayenga DJ Khalid oba watidde okujja you are the biggest coward just like your stomach. I don't expect you to be that coward. For cowards we don't respect. If you are not going to give our mama awards, we change and give somebody else. We have our Salvador from Mbokoro. Salvador Gambote is good. We have Roger Mugisha. We have Flavia Tumusime. My own Farida Nakazibwe. Sweet, nice, humble, God-fearing with good lips, tits, hips, even fingertips. Oyo nga tatuwa award Farida. Nga tetuzitwala. Here, fetuyinza okugana Farida award gyatuwadde. Farida tukutumiddeko nnyo once again. Aba mwezimbe kasuku ne talk and talk. Kulusendi nkutumiddeko nnyo ne my brother Jenkins. Ne international love song hit. Mega hit, international love from my brother Jenkins Mukasa. Bagalanya ba talk and talk show. Mwebale nnyo last time to host me. I felt good even when you told me that I raised the numbers on YouTube. I said it, Kichuri. Lean love Kagwank to me, lean love Kalunji to me, Dekonyo Phoebe Ether. Thank you for turning up every morning from your deep sleep, comfortable beddings, all your cars, and still listen to me. I enjoy, I feel good, I feel indeed bit saddened into Siniku Yang, and they are working on it. Yes, Kasatu Itamiku to Emira Galwindi. Zamenye says Suzitegila Burundi, Amaso Gang, Gambala Galani no genda kati.
Mukama Katonda abeere mulungi gye muli. Olunaku lugendere bulungi yonna gy'oli. Ali mu kampu ng'oyagala mpapula bazikuwe. Alina omulubuto Mukama akuyamba osumulukuke bulungi. Alina omulwadde awone afiiriddwa. Tuli naawe kubanga wa Mukama Katonda gye twava ate gye tulidda. Vumuvu fuufu mu nfuufu. Katonda bw'atyo aba akutumizza tusaba oddemu amaanyi gakusitule ate tuddemu tutambule. Abali mu byobufuzi nga mwaluuzinze take heart obeere luuzi omulungi oddemu mobilizing ate okkirize defeat okolagane n'oyo yakuwangudde wa opposition oba wa NRM tukkirize nti ensi yaffe yeetagamire bangi tebajja kukkaanya na byavuddewo kozibwa ebityo bibadde system immemorial but we must find heart a leveled ground to move forward as a country. Mbagala nnyo bannayuganda okusinza yonna gye muvudde mu South Africa, mu Johannesburg, Pretoria, Bloemfontein, Sun City ne mu Soweto, Zanzibar, Kenya, Tanzania, Dubai, Juba, Jidda, Oman, bakadama yonna gye muli yongera okukola togwa mu maanyi buli hope weekugwamu take each for example abazadde mwenna ng'oyita mu strains tusaba Mukama Katonda kwatireko muddemu muweerera abaana amasomero gaddemu gasomese ensi eddemu eterere tuddemu tube ba mukwano tuseke nga bwe twali edda tunyumirwe tube n'emikwano egy'enjawulo bantu bangi beekyaye nnyo bantu bangi banyiivu ku mutima naye Katonda yatukola yatuteeka mu nsi nga human needs zaffe tezisobola kuba satisfied by the prevailing resources eziriwo binamisi yabiwandiikako nti tulina okuba nga tulwana bulwanyi to survive for the resources so n'olwekyo ebifo by'okwesimbawo biba bingi naye biba bitwala omuntu omu twesimbawo bangi ne tuteekamu ssente nnyingi naye beeranga bad business decision oddamu ne weeri collectinga ne weesimbawo buto mbaagala nnyo mbaagalira ddala Mukama Katonda abankwatireko tusobole okusinkana olunaku olw'enkya yet again ku morning breeze nsigadde King Kong all access at Ismail on all social media platforms oba oyinza okumpita Ichuri. It's nice to meet you.